Sserukalirira mpomiggano nga yeeteekerateekera muzibu. Bwe ntyo nno nange sirinze nanjeerera kugugombya. Kaakati nno njagala nnyanguyiremu era nzitukiremu ng'eyatega ogw'ekyayi okubanga mbagamba ekindi ku mwoyo okufaananako eyeekoolya ku muyiggo ogw'omusanje nga teyazize. Wadde nkimanyi nti ow'embugubugu akujjuza ennyama embisi tennajja nti jjula. Kale sijja kubakunguyiza ng'omubbi ow'omu nju bakuba omubbi bakuba omwana nga tayogera nti nze nabbye. Kirengerenge n'otunula n'otegereza byonna n'osoberwa. Sijja kutunula kizinzibadde ng'embwa egenda n'abazinzi. Mbaaniriza nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowa olumunyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomera ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Ng'olunaku olwaleero ngenda kwogera ku nsenyi n'enseera. Ensenyi si nseera, bino nabyawula ntya ensi ebisobole okubitegeera? Ebbanga lyonna lyonna mbadde nga nkiddiŋŋana nti ensenyi si nseera. Abantu bangi tebabyawula. Oli buli lwalaba enkoko enkazi ng'agamba nti eyo nseera, so nga ate mwandibanga mulimu n'ebitulazi. Otegedde, enkoko enkazi teyitibwa nseera ng'abasinga bwe mugiyita. Oli buli lwalaba enkoko enkazi nti eyo nseera, nti enkoko enkazi eyitibwa etya? Nti nseera. Ekyo njagala kikome, ekyo nakyo njagala kikome. Mu lwaleero nsomese Obuganda, nsomese abantu ebintu bino. Enkoko enkazi teyitibwa nseera, eyitibwa ensenyi. Ensenyi otegedde, akitegedde, akitegedde. Enkoko enkazi eyitibwa ensenyi. Enseera y'enkoko enkazi naye nga munnange tennaba kubiikako oba tennazaalako, eyo mu biseera byayo eby'ekivubuka nayo tugiyita enseera. Wabula bw'eba yabiikako olwo n'eryoka eyitibwa ekitulazi. Enjawulo eri awo era nkakasa nti mugitegedde. Ensenyi si nseera, siwulirayo n'omu abuzaabuza ebintu bino kubanga mbisomesezza. Abange ebisibaganya ennaka bye bintwala akasiribaggo era akannagguluba ddala. Ate ow'ekitungotungo ke mulabye ng'akutte olufungo kati gundi ku mutwe ng'eyasoowagana n'omwetoozo. Nkanze kwetaakiriza nga mmye nteganidde busanga kalogo kalenzi eyeeyimbye mu nteteezi, naye kasita ku ludda olwammwe si kuviiramu awo kwennyini ng'ategudde ekise. Mugendere awo anti munnange mukenula mukenula nnyanja gwe ŋŋamba akwata omubogofu n'atabambula. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowa olumunyo.